Ekyange. Ekyange Kano nno Ekyange naye olina okwambala. 26 26 January 20. Uwani mpola mpola, twalako, twalako, linako. Linako, libitira linako. Eno genda naye etimbamu. Byaddala bannange. Bya ddala nnyo. Era ndowooza kankube bankolere parking. No story, no how, no no walipa, no no rerere. Kitegeeza okubanga Kabaka akuwadde emmotoka. King ampadde emmotoka lw'omukwano n'ebbanga lye tuwangadde mu mukwano n'akayimba ke nayimbye aka Kabaka kamusanyusizza nnyo n'agamba weeyongere mu maaso omusajja wange kati jjo ovaayo. Tugambe akayimba ka Kabaka ke kakuleetedde okuwa emmotoka. Era kaakati emmotoka eno ngivuga nzira Mmengo awo ku Lubiri. Kwebaza Ssaabasajja Kabaka namuyimbako agenda kunnyongera n'endala yiyo. Kale Njagala agende ku luguudo avimbe. Ali eswaga. Beera ne pamiti, njagala ate munkubire. Nga bankutte. Si kwagala results. Naye naffe kennyini society tutunulira nga temufaayo nga bagala. Aki gye buvuddeko awo waaliwo battle wakati w'abakyala oba oli awo kuli ne mukwano gwo. Twagirya. Tewalabikako mu kuyimba. Twagirya. Ekiddamu. Ati olunaku olw'eggulo twabadde n'omukyala Kusasira n'agamba ayagala kubba tolina. Ayagala mu abasajja asaaga nnyo. Tumugambe tutya? Alekerawo okusaaga. Asaaga nnyo mwana. Ate mwana. Sa. Nakwata ku muyinga sinalinga. Mmotoka yino ngifunye. Ndi muyimbi bannange alina sheyo performance nze Big Sky Soldier ompita ne nkuyimbirako nnyimba ku mikolo na buli wamu wonna nze Big Sky Soldier. Njagala nkusange gy'osula n'emikwano n'entuma onegamba mama newaka nze nenzija ebisimuluze ebyo byabula. Ati olunaku olw'eggulo twabadde n'omukyala Kusasira n'agamba ayagala kubba tolina. Ayagala mu abasajja asaaga nnyo. Tumugambe tutya? Alekerawo okusaaga. Asaaga nnyo mwana. Ate mwana. Nakwata ku muyinga sinalinga. Omuwereddemu amafuta. Mwegali. Alikyogamba gano tegamutuusawa. Leka mwago ogendewa. Ako mwezi mulamba mwebo. Ate muluka gyampadde denywa nnyo mafuta. Ogwo mwezi mulamba. Nenyingira Kampala. Genda onyumirwe muganda wange. Muganda takwana nnyo. Bulamu bwebwo. Aŋŋambye nnyambale. Ndigenda eri gye ngiri kugira mu kaveera njagala obe ng'omasterinze oluki? Oluguudo. Mastering oluguudo tokola nsobi nnyingi ku kkubo. Omanyi n'emmotoka naye yavuwaza. Eringa mukazi. Yalina pamiti. Emmotoka eyavuwaza eringa mukazi. Njagala obeere waka awo ogambe nti ate ne sukaali kamunonese emmotoka. Awo yambukawo ku bigere. Oyambukawo. Sigala ng'okola loodi waake emmotoka tekuyigula n'ogaana okukola ettiizi ejja kaddiwa ebinywa. Kano ka esi nkamanyi kawooma naye ta ku mpewo y'ebweru. Emmotoka nkimanyi ewooma tewetikatika nnyo byana. Biriko bannyini byo bajja kukubira bwerere abayi basendabirwamu. Nja onyumira obunyumi olabe ku buwoomi bw'emmotoka muganda wange. Eno data system munda mweri ekuvuga munyumya ti onyiga wali wenakulaze. Esi onyiga era wali wenakulaze. Oyagala kakutunulemu ng'okanyoola oti. Oyagala katunulemu oli nakulaze ebintu bino. Tulina ky'ogenda kumbuuza. Nkugambye ki wayipa nazikulaze ebiddo byange ebinaku bino. Nga onaalwako erizzi. Njagala owulire ku buwoomi bw'emmotoka. Nebaza King olw'omukwano ogwo gwe tumaze ebbanga nandowoozaako kuba badde ansanga nnyo nanvugako muwerekerako ku show naye yampise n'aŋŋamba sewa Big Sky Soldier jangu nkuweeyo entambula nze gwolaba seebase era ndowooza zigenza oweera emwana nga ndi wano naye nga mwebaza omutima ogwo. Abasiraamu bagaba, abasiraamu basajja bagabi, Allah amuddizeewo kyasinga okwagala. Naye tulabye akuwa kisumuluzo kyokka kaadi eriwa? Kaadi ejja gimpa, genda gimpa nkyuse ngize mu mannya gange. Transfer form mweziri omwo. Egenda kudda mu mannya gange gennyini ssebo nekyangemu awo e Kampala. Bigi ate obubaka bwa Beene oba omutanda olinayo akayimba akalala kogenda omuweereza? Ninayo akayimba kange akalala bakayita Lulimi Lwange, nako kaŋŋoma ŋŋanda ngenda bankata mu maaso awo nga mu November. Batamanyi kali akayimba kagamba tuwulira gwe ssebo muwenda Mutebi Beene kabaka wa Buganda nayimba ntya ne sitenda muwenda Mutebi Beene kabaka waffe byali byayonooneka baffe yaddaabiriza munange ensonga eyo nkulu nnyo tweyanziza tweyanze tweyanzege Katikkiro kya Simayiga ow'omutima weebale baaba tweyanze befumba abalungi abanzaala maama omulungi gawedde tweyanziza. Gye kali ku YouTube TV ez'enjawulo zikazannya n'abatannakalaba mukanoonyeeko. Genda nange etimbamu. Byaddala bannange. Byaddala nnyo. Era ndowooza kankube bankolere parking. No story, no how, no walipa, no rerere. Kitegeeza ki okubanga kabaka akuwadde emmotoka? King ampadde emmotoka. Wulira gwe ssebo muwenda Mutebi Beene kabaka wa Buganda nayimba ntya ne sitenda muwenda Mutebi Beene kabaka wange. Jamani. Omuvubuka omuto tukuwulira oyimba ennyimba ng'ezo eziwana kabaka. Kitegeeza ki? Ndi musajja Muganda era neeyagalira mu buwangwa bwange n'ennono. Yeah. Njagala nnyo Ssaabasajja Kabaka wange. Yeah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Essimu weeri sinza nnyo naye waliwo agirina. Asangibwa ku Kasenge, ndi musomi wa dduwa. Munnange gwe nali olina obuzibu obutawaanya, ogezezaako buli kyokola kigaanyi, jangu tukulombere edduwa osobole okutereera. Abagamba omulundi guli teri muntu atalina mukisa oba teri muntu yazaalibwa na kisiraani mu nsi. Naye abantu be tusanga mu nsi bannaffe bennyini be batugetaageta, batuteekako embeera etali nnungi. Wenna ali gy'oli ng'otambudde okwegezezaako wonna wali. Tuddire obuyinza tubuzze eri Katonda, eri kintu kisinga Katonda wallaahi Katonda y'asinga amaanyi. Ojje tuyite mu kusaba Katonda tusobole okutereera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wena akatalekeka aji? Wena akatalekeka? Ngaki? Enamba togibawadde. Enamba yange y'essimu eri 07 05 68 77 51. Endala eri 0752 11 55 55. Akwetaaga akusangawa? Anetaze yenna ajja mu paaka empya n'obuze mu nga ziyita Kikajjo Kasenge. Onakita n'omugamba n'akuteeka e Kasenge ku siteegi. Otuukawo n'onkubira essimu kubanga ensangibwa wano Buddo. Ye Haji. Kale Haji.